Kale, mbala msiza, mwebale nyo okubanga mtu gobelida. Mwuri mutia, obula mbugamba mutia. Ona kulwa lero, na tuli kula ifisa wangabuli jo. Rose Constructions wekula kuja kuzimba, bakuba plani za mayumba nevi lana. Waduo omukutu, ogumanyikidua nga medical journal. The Lancet, nga guna ukula kuhunsonga za vyabulamu. Vyabulamu bitambula bitambula minsiyo na mwemulimu guagu omukulu enyo. Ona kulwa lero, tuliwa sanyo funyo kubate gezanti Uganda abadi wajinyoma Uganda eri ranked among the best 10 countries ensi ekumi ezisinze okulwanyisa COVID ezisinze okulwanyisa naye ezisinze okumunyigana ka nezimu suppressing okusinzira kukatabo kano kalazenti Uganda yemu kunsi ekumi era mu Africa silabye munsi ndala nemu amubadde mu New Zealand ndoza. New Zealand si Africa. Yeah. Uganda yukaji ndabiemu nga esinze okulwanyisa COVID-19. Ni bakubadde abantu baffe mucha inamu ndoza enchama ili guanga lino. Na ye, this is what has happened. Okusinzira ku list efulumide mkatabo kano. Munsiyo na. Bala ganti Uganda asinze okulwanyisa obulwadde munsiyo na Taiwan. Thailand naddako. Laos naddako. Cambodia, Nedako, Vietnam, ebadde ya kutano, China, ebadde ya mkaga, Myanmar, ebadde ya msanvu, Malaysia, ebadde ya munana, New Zealand, ebadde ya mwenda, Uganda, the Pearl of Africa, ruled by President Museveni, ebadde ya kumi. Zensi kumi, ezisinze okusuppressinga obulwadde buno bwa COVID-19, obulwadde buno bwa emerging awo mu biseera bya 2019 December. Ni wankubadde wano mu Uganda waffe bwatu kambizira bya macha nga 2018 mwe bibiseera we bwatu ukira obwokitegera tutuso lwaleero nga olwaleero twakamba nabo ebbanga eriwezera kati emyezi giri 10 okukole bwatu zingako myezi 8 ku 10 okukole bwatu zingako ensi yonna naye nga tetubadde bubi sofa twakafisa abantu nsanvu nsanvu n'abakola bali nga kasanvu teni ate abawonye bali mu 13 mu obwokitegera. Yeah, so tetuli bubi nyo compared to other countries like Kenya, bali mitwale enda. Nense ndale zindala, zibonyebonye nyo obulwadde buno, nenga fesofa, awetuli. Era batyo, ne bagamba tukoze nyo mu kulwanyisa obulwadde buno. Okulwanyisa obulwadde buno, tekibadde kyangu, kibadde so hard, kibaddemu okulumizibwa, kibaddemu okuleka abantu nga bali bubi, kibaddemu okuteeka obwavu, wabadde lockdown n'ebirala bingi nyo, ebikitambuliddeko. So, we thank the president, we thank the task force, we thank the Ministry of Health, we thank Ugandans. Kwa gamba buli atademu omukono okulwanyisa COVID yono. Nafe tujja kwebaza nga ffe bannamawulire. Nange kasoke nebaze I thank Waso Emmanuel. Because atukwa buli omu akoze omulimu kitiikye. Government ekoze omulimu okudirectinga abantu. Ate abo ne bakola omulimu ku respondinga. Kubanga singa mwagaana singa bwasaasaana dda. Then ne bannamawulire bakola omulimu gw'okusaasaanya amawulire. Then ate abasawo ne bakola ogw'okujjanjaba. So buli omu akoze mukitiikye to make sure tufuna kino eky'ekkumi. We have to be proud of that. N'okukkiriza nti obulwadde we buli ne twagala tusobola okulwanyisa ne butatta abantu. Nze Waso Emmanuel.